N'okutuusa kaakano obunkenke bw'amaanyi nnyo ku kyalo kisaabwa mu disitulikiti y'e Bukomansimbi awazaalibwa omugenzi Ben Kiwanuka. Omusasi waffe Tomsai Kayinja y'abirina. N'okutuusa kati obunkenke bukyali bw'amaanyi nnyo ku kyalo ky'ekisaabwa mu ggombolola y'e Butenga mu disitulikiti y'e Bukomansimbi nga wano wazaalibwa omugenzi Ben Kiwanuka. Wakati w'omusika wa Ben Kiwanuka ambasada Morris Peter Kajimu Kiwanuka ne baganda be nga buva ku mukolo ogubadde gutegekeddwa okubeerawo olunaku olwaleero. Poliisi ng'edumirwa DPC wa Bukomansimbi afande Namawuba yayiriddwa ku kyalo ky'ekisaabwa mu maka ga Ben Kiwanuka akawungeezi k'olunaku lw'eggulo era yasanze bali mu kuwaata ng'akeejagwako omukolo k'amaanyi nnyo. Neyimiriza ababadde bawaata ne balagira okwamuka amangu ekifo kino. Mbunge yagalawo abantu nga babiri bokka be baba basigala mu maka. Waliwo ente eyabadde eguliddwa ab'ekibiina kya DP ebaagibwa olw'omukolo ogw'olwaleero kyokka nayo poliisi yagibagaanye. DP sinategeeza nti pozi bwe bagibaaga ennyama bagende nga bagigabira ab'ekyalo nga mbisi. Bw'obunkenke bukyali bw'amaanyi nnyo nga poliisi eri mu kulawuna ekitundu kino kyonna nga n'abapoliisi abalala bali mu maka ga Ben we baasuze nakati nga bakyagumbye wano era enkuba yabagwereddeko. Kino nno kidiridde abaana b'omugenzi Ben Kajimu Mugumba Kiwanuka yali ssenkaggale wa DP nga bakulembeddwamu Regina Kiwanuka okutegeka omukolo ogw'okusabira kitaabwe oyo Ben Kiwanuka wamu ne nnyaabwe Maxensia Kiwanuka n'abagenzi abalala olunaku olwaleero. Wabula omukolo guno poliisi egulinnyeemu egere ng'egamba nti tegulina kubeerawo. Poliisi okugaana omukolo guno kyaddiridde ambasada Morris Peter Kajimu Kiwanuka eyaddukira ku poliisi n'ayisa n'ebirango ng'ayimiriza omukolo guno ng'agamba nti yabadde agudde mu lukwe olw'abaganda be okwagala okuddamu okwabya olumbe lwa kitaawe bamuggyeko n'obusika so ng'olumbe olwo mbu lwayabizibwa dda mu 1987 n'alondebwa ng'omusika. Wabula nga kino abategesi b'omukolo guno bo bagamba nti omukolo si gwakwabya lumbe wabula gwakusabira bagenzi n'okulaga omusika wa maama waabwe ataragibwanga era ng'okusabira omugenzi ono Ben Kiwanuka bazze bakikola buli mwaka. Ensonda zitegeeza CBS nti bamuleko ba Ben Kiwanuka eyali ssaabalamuzi wa Uganda omuddugavu yasooka eyabuzibwawo mu biseera bya Idi Amin mu 1972 nga n'okutuusa kati omulambo gwe teguzuulibwanga baludde nga beemulugunya ku mwannyina abwono omusika wa Ben Kiwanuka ambasada Morris Peter Kajimu Kiwanuka ono nga yasala eddiro n'ava mu DP ne yeesogayo NRM nga kigambibwa mbu yatunda ebintu bya kitaabwe n'ebyabwe byonna kumpi kubimalawo omuli ettaka n'ennyumba mukaaga ezaali mu bitundu eby'erubaga Kololo, Ndeeba, Kampala n'awalala wamu n'ebweru w'eggwanga. Regina Kiwanuka ategeeza CBS nti okuva Kajimu lwe yatunda amakaaga abwe ag'erubaga emirembe gyababula ne basigala kubundabunda nga basalawo okuddukira ekisaabwa ku kyalo kino gye bazaala Ben Kiwanuka ng'eno yali azimbyeyo amaka era gye baasengukira. Tomsange Kayinja ku lwa CBS Masaka City. Abantu abasoba mu 15 okuva mu maka agali eyo mu 14 mu bitundu by'e Nakaseke Central Mbulemeezi baagwebwa kibuyaga yasaanyawo ebyabwe beekubiridde enduba eri ofiisi ya ssaabaminisita bayambibwe n'ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo kubanga tebaasigaza kantu konna. Bano okuva mu ggombolola kikamulo kito Kiwoko Town Council n'endala nga bayita mu mbaka w'ekitundu ekyo kya Nakaseke Central Alan Mayanja Ssebunya banyonyodde nti kibuyaga n'omuzira byabagoya nnyo ku nkomera y'omwezi ogw'okusatu era byayonoona kumpi buli kye baalina ne basigala awo tayo. Abantu bano banyonyodde nti amayumba gaabwe gaatukkako obusolya emisiri gy'emmere gyasaanawo nga ssaawa yonna bandirumbwa enjala kirya nkondwe. Mbaka oyo Alan Mayanja agambye nti okusaba kw'abantu abo bakutadde mu alipoota eyakoleddwa Kawa District Nakaseke gye baatwalidde ofiisi ya ssaabaminisita. Report namaze okuteeka ku kavaleta kuva mu ofiisi yange ng'omubaka era nga twagisubmitinze butereevu mu ofiisi ya Prime Minister mu ofiisi y'ebigwa bitalaze okulaba nga abantu baffe basobola okuddukirwa mu mabaati seminti emmere ababafuna ebizibu ensigo kubanga eno minisitule yateekebwawo y'abantu b'e Nakaseke ya Bannayuganda okuyambibwa kuba nabo si be baayita enkuba okwonoona n'ennyumba zaabwe
Ate byo nga biri bityo ofisi ya sawa minister duki debyalo bisatu mu division ye wakisi ne municipal yenjeru nebyale byala bibiri busagazi east ne busagazi central mu gombola enajja mu district ye byukwe mu chagwe bawadde emmere n'ensigo ya kasooli basobola okudda engulu oluvannyuma lw'okukosebwa enkuba yali mu kibuyaga w'amanje buvuddeko. Yabadde yabakwasa ebintu yabatuuze ku kyalo Busagazi nga bakulembeddwa mu ssentebe wa Abasi wa Uganda. Basiimye nnyo minisita akola mu ofiisi y'omumyuka wa pulezidenti era omubaka w'ekitundu omubaka omukyalo wa Buyukwe Diana Mutasingwa olw'okutuusa ensonga zaabwe eri ssaabaminisita kyokka ne bamulanjanira abasakireyo kone ku mabaati. Kansala akiikirira omuluka guno okugombola ennajja ye asabye gavumenti ebazimbireyo ku ssomero lya siniya okendeeza ku lugendo oluwanvu abayizi lwe batindiga nga bagenda ku masomero agali ewala. Tuzze nga tuyita mu mbeera enzibuzibu kuba nze omu ku baana abakulidde kuno era nga nsomedde kuno naye nga tuyise mu mbeera enzibu naddala ey'okusoma n'essaawa ne wetwogerera omuluka mulamba abaana baffe batambula okuva kuno ku Busagazi ne bagenda muluka kwetukulu okusobola okusinganayo secondary. Maama tusaba nti woba olobinga mu butuufu oyongereko okutula obingirakooko n'ekyo abaana baffe baleme kubanga batambula olugendo oluwanvu. Ye Diana Mutasingwa abakakasizza nti ebizibu ebisinga obungi bwe balomboze amala dda okubituusa eri ofiisi ya ssaabaminisita era nga n'essuubi nti byakolwako. Minisita n'angamba nti tujja kuduukirira ebitundu ebyo kyokka olina okulindamu so tutagala mutusonyiwe nti ebintu bino tebyajja mu ki mu budde kyokka bikoze ki bituuse. Twagala okwebaza ofiisi ya nabanja olw'okuba eyo ofiisi ekola n'amaanyi okulaba nti bino ebintu ene mere kosechi etuse. District ya Mugende sanze ekizibu ekyokutuusa amazzi amayonjo ku bantu olw'amazzi mu bitundu ebisinga obungi mu district eno agali wansi ennyo ddala ekisusse. Avunaanyizibwa ku by'amazzi mu district eno ye Mubende Muteesaasira Keefa ategeezezza nti mu bitundu ebimu gye bazze nga banoonya amazzi amalungi okugawa abatuuze basanze ekizibu okusaayo nayikondo ng'amazzi gali wansi nnyo ddala mitaazi nga 300 okudda waggulu. Ekintu kyagambye kitwala ensimbi nnyingi nnyo ddala nti era kikaluubirizza enteekateeka eno okutambula obulungi mu disitulikiti eno mu bitundu ebisinga obungi. Keefa Muteesaasira waaviiriddeyo nga bali mu nteekateeka enoonyeza abatuuze mu disitulikiti eno ye Mubende amazzi amalungi era bano nga basinga obungi baadde basanga ekizibu ky'ebbula ly'amazzi nga buli musana egwaka banywa mitiba n'emigga emikyafu ennyo ekintu ekibaviirako okukwatibwa endwadde. Annyonnyodde nti baadde bafunye ensimbi eziwera 7 bwe bagenda okwetoola disitulikiti eno yonna nga basikondo babawonye ekizibu kino eky'amazzi yadde nga basanze okusoomoozebwa olw'amazzi gano agali wansi ennyo mu bitundu ebisinga obungi. Kyankumba eyo baagimaze ogisima lutovu eyo yaggwa kyakikoba Kasambya nayo yawedde Kabalungi nayo ewedde Katoma ne Maya tulina obuzibu nti amazzi weegali naye gali wala nnyo kubanga kati bano baagatuuse ku futi 320 so olabira ddala nga tulina obuzibu mu Mubende district. Sebufu baana baki abatuuze b'ekyattuba mu ggombola y'e Bulongo mu disitulikiti y'e Ssembabule basambira nnyo manga jansi olwa gavumenti okubajjukira ebazimbidde amazzi ag'emidumu agenda okuwemmenta obuwumbi 300 bawone okunywa amazzi ag'ebidiba n'ente. Pulojekiti y'amazzi gano egenda kukolebwa okumala omwaka mulamba era ssente wa ggombola y'e Bulongo Herbert Lwembundu agambye nti amazzi gawedde bulungi ng'amazzi gawedde bagenda kuyambibwa nnyo kijja kubayamba okuwona endwadde eziva ku mazzi amakyafu. Ssente wa disitulikiti ya Patrick Nkalubo bw'ati asabye gavumenti obutayimiriza ate enteekateeka y'okusimira abatuuze ebidiba by'amazzi ebisikiza amazzi gano ag'emidumu ne payipu n'agamba nti mu bitundu bingi amazzi ga payipu gakalira kyokka nga mu bidiba mwegali. So mutuyambe mutukolere ekintu ekinaala sitinga kubanga project itwala sente nyingi tetugenda kugamba nti wizini mu myaka ng'ebiri ate tudde ekyattuba okukola amazzi twandibadde tugajja ekyattuba nga tweyongera tugenda contractor bwona otukolera
gwegendo kukwongeza emirimu emirungi ate ne report je twafunye sewa Mr. RDC nti government iri wakati techa ayagala nyoka tukusima bidamu tuine bidamu ya fikitawali tutade mbajeti babi sukura tizibi nani babi chamu Ombaka wa president ya Sembabule Pastor Kalebu tukaikiriza yebaziza government yokufa ku bantu bano na sababali ku mulimu ogwo okole naddala ekintu ekibasubirwamu abantu mu kitundu ekibadde batambula mile ezibirirako ddala okufuna amazzi amayonjo songa nago ge batambulira kitegeezeddwa nti badde bagagabana n'ebisolo ekibinja ky'abenzikiriza ya Buddha wano mu Uganda aba Uganda Buddhist Center baddukiridde abatuuze abasubye 1400 ku mwalo gw'endese ekigunga Ntebe abaakosebwa nabambula w'omuliro mu December omwaka oguwedde n'ebintu ebyeyambisibwa mbulamu obwa bulijjo bibalirwamu ssinja obukadde 40 George William Kakooza y'abirina ekibinja ky'abenzikiriza ya Buddha mu Uganda ekiwaddeyo ebintu bino ebibalirirwamu obukaddaana kikulembeddwamu akulira enzikiriza eno mu Uganda Bante Buddha Rakita Steven Kaboggoza ng'era babakwasiza ebintu ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo omubadde emmere enva sukaali sabuuni butto n'ebintu ebirala wakati mu kuwanjagira abantu abalala okuddukirira abantu bano abaakosebwa omuliro naye ekitundu kino nze engeri gye kyakwata omuliro nalaba nga abantu balina we basula tebalina kye balya kega kyankwatako nga nze kennyini omunnayuganda okusanga ng'abantu babonaabona we bati we lutuukidde leero ng'abavubi n'abasuubuzi abaali bakolera ku mwalo guno ogwendese ekigongo mu bitundu bino eby'Entebbe bakyasanga okusoomoozebwa kungi mu mbeera ey'obulamu obwa bulijjo oluvannyuma lw'omuliro ogwabalumba ng'ennaku z'omwezi 5 December w'omwaka oguwedde newakubadde nga baze bafuna obuyambi obutonotono okwebeezaawo tebannakoma kuwanjaga kufuna buyambi bulala emyezi ng'ena kati abintu ebyaggwawo byali mu bantu abasukka mu bina leero nyina abantu nga 10 abasobodde okugezaako bambi ne bezzaawo oli naafuna akava amabaati naakuba emiti n'abeerawo tuyina bangi oli bambi ng'asobodde kukuba miti buti amabaati gamubuze tuyina bamaama abakyalemeddwa okwezzaawo nga tebalina we basula nga basula wabweru n'abaana baabwe ku CBS FM ey'obujjajja nze George William Kakooza Entebbe Abamaka agamu munisipaali y'e Nansana balanja nnyo nga balumiriza abasirikale be bagamba nti bajje eri kuuma omukulembeze w'eggwanga SFC okuwamba nnyinimu abooluganda bano bagamba nti kitaabwe Rwama Fred yabuzibwa abantu abaali bakulemberwa yeeyita Geno eyategeera ekisenga Jimmy Kiberu ng'ennaku z'omwezi nnyo omwezi guno n'okutuusa kati tamanyiddwako mayitire Mwalawo omuwambe ayitibwa Rwama Fiona ategeeza kya Basazeko Kiberu yawamba kitaabwe bwe yali okumpi ne poliisi e Nansana ng'amuteebereza okubeera n'omukono mu kubba mmotoka ye gye bufuddeko ng'ayagala Rwama Fred agisasule. Rwama Fiona agambye nti bagezezzaako okwekubirira enduulu mu b'obuyinza naye tebayambiddwa. Badde nsaba ab'okwerinda banunule taata wange bamugye ku poliisi y'e Nansana ne bamutwala gye tutaategedde paka kati eyamututte nga yeeyita okuba Jenna omusajja yapaakinga emmotoka ye wabweru wa paakingi ya daddy kati omusajja n'agamba takisi ye baakoze ekibagibidde mu paakingi gw'omusango gwe yamusibaku kataata yabadde agenze ku ripootinga ennaku z'omwezi nga 4 yabadde azeeyo ku ripootinga we yamutwalidde paka kati tetumanyi gy'ali tugendayo buli omu n'agamba genda waneeno genda waneeno kati atuuze Wabula CBS bwetuukiridde Jimmy Kimeru ayogerwako nti yawamba Rwama ng'akozesa abasirikale ba SFC byonna abyegaanye. Namuwambye ndyani? Abo balalu. Nze wange natuuseewo jjo kiro. Mbadde weesera ate muzimu gwange gwe gwaze gwagenza ate kitaawa we muvunaana kirina wayaaye mwe mumanyirira bantu. Kaweefube wa Kyabasoko okwogerako n'abatwala poliisi y'e Nansana abadde akyagudde butaka. Ebyo nga biri bityo olukiiko lwa Nansana munisipaali lutongozza akakiiko k'ebutonde bw'ensi ne biwerera abantu aboonoonya obutonde bw'ensi nga bakozesa ekigambo ky'abaavu. Mu kutongoza akakiikako omukungu wa NEMA Edward Odipio abalabudde abasabye bateeke
munkola eteke pieri humo butonde bwensi n'okusomesa abatuuze. Meya wa Nansa na Regina Bachite nga yalondeddwa nga ssentebwa kakiiko ako akubiriza abali kakiiko nti bafuba okulaba nga bagoberera etteeka ery'okuuma obutonde bw'ensi nga bwe ligamba so si kuwoza bya abaavu. Baliwo bano abeeyita abaavu ne bajja n'amagye ne bateekawo emmundu. By the way, abantu ebatulonda twogerera banako speak for the voiceless. Tojja kujjana okuntiisatiisa mbu kuba emmundu, emmundu namana gaani ng'ate ono n'obutonde bw'ensi. Tugenda kubeera mu tteeka ate tukukwate. Oluusi mujja ne mulimba ne bagenda bafuna abantu abafunye obubundubundu ne bagamba abaavu, abaavu bajja mutulaga leero. Tubabuuze wajja wa etteeka olwali tosobola kuŋŋamba nti 1995 nga Skabex baali bagizimba dda. No, bagizimbye mine ebiseera we mbadde mu 2016. So temujja kwekwata. Akulira okukuuma entobazi mu disitulikiti wa Kiso mpoza esawu era bw'ati asabye akakiiko kano balowooze nnyo kumalawo kasasiro eyeyongedde mu kibuga ekyo n'abaleekaanya amaloboozi agafuukidde abantu ekizibu. Nga zisinga okuba ezenkiza ennyo mu Nansana z'entobazi kubanga Nansana ejjudde entobazi. Kale nno olw'okuba Nansana ate erinaanye ekibuga kyaffe Kampala, buli wamu abantu bagenze bakola emirimu mu ngeri eteri ya buvunaanyizibwa. Kale tusuubira entobazi okuba ku mwanjo, ensonga endala ye yakasasiro. Abantu baffe bonna bali mu kibuga kitegeeza nti bonna balina ebisaaniiko biyitirivu bafulumya. Tuso tusuubira akakiiko kano kolagana ne kanso. Basente ba division nenye zikola munisipali ye Nansana na bakulembeddwa mu Kasirivu Ronald Owegombe ne Jumba Kasima wa Nabweru division basiime nnyo enteekateeka eno ey'okulwanirira obutonde bw'ensi. Ge mawulire okuva mu bitundu bya Buganda mwebale nnyo okuwuliriza.